byonna bisigala, byonna yibadde bikutawanya bisigala, basimu wanga bagenda bokka, baredio bagenze bokka, bonna bomanyi bagenze bokka, bakasimukira badde n'ebizimbe ebinene, ebizimbe musanvu takyasolozaako n'eki, ali ku mbooko, ali ku buggo, ebbanga lyonna. Ekyo kikonfaminga ekyakuleeta. Wa ila abantu bandigenze n'akeedi zaabwe, bane musooke mulinde okuziika omusajja, akeedi eyi tugisiguukuludde, tugireete egende nayo. Ebuleyo yakumeka? Ogu. Nabashiri bagebe tiba baddu ba Allah jalla jalalu. Abasilamu. Salamu alaykum. Bavubuka bannange. Ku nsiku n'ekyakuleeta, nzijukiza nejjukiza naawe. Allah jalla jalalu wajja kukola ddiini. Tiri kirala seeka. Ddiini yakuleeta. Kati wekyekinge, kolamu muhasaba. Oyimiridde otya? Bw'oba ositula kwasiri ku magharibi, ebisaanyizo birina. Bwaba Allah akuna ku magharibi, bw'osalawo okusitula kati ebisaanyizo birina. Oli mwetefuteefu. Gy'olaga wala, it's a one way ticket. You see return. Kabaka Faisali one way. Yafuna one way. Tayinza kufuna return. Tasobola. Balake Dube one way. Babobu Mare one way. Batu Paka one way. Ba Whitney Houston one way. Ba Michael Jackson one way. Ba Brenda Fassi one way. Ba Paulo Cafero one way. Boito Joko one way. Ba AK-47 one way. Kati tabu weri yagenda nga tali ku dini. Teri ayinza kufuna return. Wechange wekalaka asoko lekatemba. Nze nsiba ngamba abantu nibaga nti lwaki abavubuka abalimu lwaki temuwasa balimu gwebaala. Lwaki temuwasa owangaala otya? Kale towasiza kale siiba. Gwe gwasinga Allah okutegeera. Kubanga ye Allah yagamba nabbi nti bagambe atuuse okuwasawase atannawasa akole ki? Siyamu Daudi. Akimanyi Mungu tujja kusobola. Oli myaka 10 bwato omukazi ali Uganda onoosobola atubeera n'abakazi mu ddeyira ojja gwa mu nsobi tojja kusobola tojja tusobola tusobola akantu wakasiba ku luwuzi abantu bagende Japani myaka 7 wallahi obulamu maisha tabanka bulamu bwakanyigo akana akasiba ku luzi emyaka 10 omusajja gosobola okusiba akantu ka ku luzi ako tusubula kacha wale ti kasiba era ogenda okuulira bakuulira okukuta okukuta kukuta tani kukuta tusubula sala amagezi tewali Allah kyatasobola omukazi omuleeto beere naye ekya kisobola kubanga era kyakwagaza oba si ekyo weeteeke ku mujahada osibe suya mu Daudi kyekisembayo okuba ekitono wa ila bw'otaakole ku kimu ogenda gwa mu nsobi zina mbw ate abantu basula ate mu ruumu ate ruumu emu mbw ate mu butanda ate siba aluganda ate mukaba mbu nabo bakuba emikharafa mmwe bennyini lwaki Mungu tabakuba obuswanyi ze mukola zatwala mmwe bennyini ate abantu basula mu ruumu emu ate bakazi nabavubuka alisimanya muwala na mulenzi ate kakati era kyobola bwe muzikola nga mubonyebonye bwe muweereza Uganda nga bazirya Mungu yabagamba muzirye bakube emboko bakitegere banjemera nibukeere nkya nga bannayuganda aba Ethiopia abaddugavu bamanyikiddwa mu kwetunda na mu kukola zina lwaki Mungu tabakwata lwaki tabanyige mukaaba okaaba ki gwemeka bye wakakola Allah bulatakulaba nabashiri bagebe tiba baddu Allah jalla jalaluhu abasiraamu wallahi buli wojema wallahi toyina gwokosa weekosa weeka waliwo omusomo gwetwasomako emabega ogwokuba bannaffe ebitiibwa nalindi eyo nenfuna kakiripu neseeka basi bwe yasomesa wano
nasomesa kugea wallahi okumanya okuwa okwanga nebitibwa kikulu amajambi agayita ku nnimi okugeya wahaka za nebirala kaba yojiraba kaba ye Allahu akbar walo kibaita hajjal aswad enywana omuntu okujinywegera obunywegezi olulutalo ne buli muntu ayagala ajinywegere okitegedde ekyo hajjal aswad enywa ejinjeri muntu ayinza okugenda e Makka buli mwaka naye nga tanywegeranga ku nywana taabu ebawawuzahama naye omusajja kyenjagaddemu omusajja yajja eri Aisha namugamba mama wabakkiriza nva ku tawafu naye wallahi nva kunywegera naye maama zahama biri bintu byakubagana Aisha amuddamu ekyo byo namugamba omenye ekintu ekiri wajibu okutuukiriza sunna omenye ekintu ekiri wajibu ekyobwatteeka otuukirize sunna omusajja teyakitegeera namugamba obutanakuwaza musiraamu munno kintu oteekeddwa kyabwatteeka amakulu okukuuma buli kaseera musiraamu munno ng'ali mu ssanyu namugamba nti nno kikumalira bumaliza okulaza obulaza okusinga okugenda kubanga okuginywegera sunna naye ng'okutuuka okuginywegera ng'ate bona kwezeza bangi ogenda kuvaawo ng'ate ofunye emisango olaba ekitiibwa ky'omusiraamu neggwe onakuwaza bameka ekyo sinjagadde mu kaseera akatono ennyo mu musomo gwange guno nga sinaddayoka nsaba Allah jalla jalaluhu wampogutegeera n'abantu mu nsi yonna ab'ebitiibwa mu nsi yonna nammwe wano tuli ku mawanga bwe kiba nga okunakuwaza omusiraamu kinene zambi ddene nga bwe twalaba mu adile ez'enjawulo kiri kityate okuyingiza essanyu mu kifuba kye era ezimu ku nsonga ezireeta baraka mu bulamu bwaffe kwe kuyingiza essanyu mu mitima gy'abasiraamu ekimu ku kijja baraka mu bulamu bwaffe kwe kuyingiza ennaku mu mitima gy'abasiraamu leero tuli ku nsonga okuyingiza essanyu okuyamba abasiraamu bannaffe okubeera nga tugezaako okuyamba okuyamba tukitegeeza ssente si ssente zokka omuntu ayinza okuba yeetaaga bwetaazi just information kino nkole ntya naye osobola okusanga omuddugavu munnayuganda nga munnazze tunuulira abantu bannansi abala engeri gye bakwatagana otunuulira bannayuganda engeri gye bakwatagana munnayuganda alaba munne nga azze Dubai n'amulaba nga agenda omutwalako riziki amugaa wallayi emirimu gyawa n'ebintu byakaluba lairai gwagigaba riziki omutima n'amira akasajja ku mutima bajja bangi bajja tugoba muno kwigamba gwe kwigamba muli n'owuliranga munnaye abantu bako kiri kitya munnaye Dubai ha wallayi ye yako walla gumiikirize kanaye wano si naye yagamba wano si walungi naye ye ate akyaliwo yalukola ki aa muleke naye kala jalugwemu aa nedda siya nabe kitubaga ebitiibwa baddu ba Allah jalla tuva nabi salama yagamba ekisooka Allah subhana taala yagamba mu Quran nti wataawanu ala libirri wattaqwa wataawanu ala libirri wattaqwa muyambagane mu bulungi ne mukutyani nabi salama n'agamba nti man nafasa ani mu'minin kurubatan min kurabi dunia mahadithi abi huraira man nafasa ani mu'minin kurubatan min kurabi dunia omuntu yenna yenna akikkula omugugu nafasa kiba mu kigambo omuntu okussa ekikkowe ddi omuntu wassa ekikkowe ki ekireeta omuntu okussa ekikkowe abadde ayina ekintu kye yeetisse omugugu bwe gumuvaako ekizibu wannaayo olaba eri ebbanja si bwe kiri kati omuntu yenna yenna aleetera omukkiriza okuwona omugugu ogwo oba libadde ebbanja okuva mu buzibu man nafasa ani mu'minin kurubatan min kurabi dunia migugu gy'edduniya nabbi yagamba nafasa allahu anihu kurubatan min kurabi yawm alqiyama
Allah jalla jona wagenda kutikula emigugu egimu ku migugu gy'akhera. Just kutikulako butikuzi. Omusajja yali awo bintu abitegeera. Ayagala kuddayo tiketi ebulako, tiketi ebulako dirham 200 obirina bimuwe. Olabanga watakusumulule watakugulira. Omusajja yali awo azze bintu byakwe tayina wakusula. Sente zigize. Oyina wogira agamba nyamba muyambe mumanyi tino simu yaye muyambe lilla. Muyambe lilla. Naye ah. Nedda. Muyambe lilla. Man nafasa mumbere yonna omusajja yagala kuwasa. Alina ebbanja limutudde mu bulago. Abasajja bagenda kunkwata. Bankuba mukharafa gwa 12. Nekale nfunyewo lukumu ebisatu. Ha, wallahi sente jalabika. Muwe kyolina engobu zayo nnyingi onogusobola muwe kyolina. Man nafasa ani mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala yakafula kwakulizo wobwe yagala akukikuleke migugu gya akhira yingira mbizibu bya banno kyovolaba ekiddako ekigamba we yagamba waman yassara ala mu'sirin ate omuntu yenna yenna ayanguyiza omwavu yassara Allahu anhu fi dunya la akhira ni Allah subhanahu wa ta'ala yamwanguyiza ku nsi kuno ni ku akhira ani atayagala la mwanguyiza yanguyiza banno mumbeera zonna ulira ekigambo ekyadda kubanga hadithi eyo mpamvu waliwo okyembuuse wamani satara musilima kubikirira ekyo si kyenjagalamu waliwo wano ekiddako nabbi n'agamba ate wallahu fi auni la abdi Allah yingira mubizibu by'omuddu ma kana li abdu fi auni akhihi ebbanga omuddu lyamala nga ayingira mubizibu bya banne oyagala la ayingire mubizibu byo kumwana ani atalina bizibu waliko omukono nga talina bizibu mu nsi yonna teri muntu atalina bizibu naye Allah yafuula okuyingira mu bizibu byaffe sooka oyingire mu byabanno bw'oba oyagala Allah ayingire mu bizibu oyingira mu byabanno naye bamekanga ate ebizibu byabannammwe mubidduka buddusi tulina sente omuntu muwa amagezi omanyi tugende tulabe kuseeka gundi naye buli muntu waba ne mukwano gwe ayina omugagga w'omuwarabu ayaya ate amutwe nidda nange namu munaye yandigenda nya kale just muga nze samwagala kusi nina wallahi ajja kunyiga la ilaha illallah kyobola ba wallahi tukyakaba nnyo tunayambadde famile za fere tubayamba ate bw'oyamba ab'enganda ate Allahu akbar ate ekyo kinene nitutwagala kuyamba ebbanga letumala nga tetwagala kuyamba bannaffe wallahi naffe Mungu tagenda tuyamba kyovalaba ebizibu we bitujjira bitutomera birekawo obuufu lwabutayamba mu kigambo ekyo nabbi kyayogera wallahu fi auni la abdi omusajja yingira mu kampuni ne bamuwa omulimu ng'agenda kufuna dira mu 10 meka munnambuzi ewaliyo ku mirimu wallahi ebifo byaggwawo wallahi bintu bizibu nange nalwana bulanyi mugere buli kina yagezeeko goloza bwanajja riziki egenda kendeera omutima omubi kyovola Mungu n'agamba bw'otyo bw'ofaanana kale wallahi bw'asalawo okukukwata akukwata ayinza okukukwata ng'ekyo ky'okoze obutayamba munno ng'oyiseyo emyaka munaana n'olowooza nti waliwo akuloga naye nga Mungu akulanga kye wakola n'otuuka n'otoolera omuddugavu salaamu munnayuganda olw'okuba akutegedde nti oli muganda naye fula mu Nigeria mbalowooza nti ono omusumbuwa lairaira nammwe Allah abamalire ebizibu byammwe neefuula ndino naye ng'ate wali eri kwa kawunta omusajja omupakistan min aina bila uganda oh! In company here here company there is a Ugandan nakwata nagawa that one yes. Nogendayo yebaliwa What are you saying? Well, name of Pakistan ya chimanye. Wallahi na kwega. La ilaha. Ni mudawo nga mukaba mulajana wa mukyaka abate siku ku dunia kuno ne ku akhira mugenda ka. Allah jalla yatonda abantu ngenseno kuyambagana. Abantu bali e Bulaya. Jojuzi mukodomi wange. Sizalwa abantu bali e Bulaya. Omusajja asobola okujja liziki biyadillah omuntu asobola okumala ebulaya emyaka abiri nga tolina kofunye omusajja n'ajja mwaka gumu Mungu n'amugulirawo
niyo omuntu bwajja Allah namugulirawo nga banene abaluddeyo bamera emitima yanga mwetaavu abantu batera okujja mu mizikiti oba Uganda oba ludda omuntu ngaayina ekizibu nga kinene oba mulekwa seka nga wabadde agamba abange singa omuntu ajjanga ayina ekizibu ngaolina abaana obadde obazzaayo ku ssomero osooka ekizibu kya muntu oba kyabaana ki Allah gy'asinga okwaga wulira abange singa wabaawo omuntu nga mulwadde yeetaaga emitwalo ana emitwalo ana obadde ogenda kusuubula naye nga sigamba nti no sente kweyimiridde abange omuntu ono omulwadde emitwalo agabiri ogamuwe obaana Allah asinga kwagala ki wulira Allah kyasinga okwagala kino ekintu kiteeke ku minzaani ku buli wantu wonna owekitiibwa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ne mukyala we Fatima Ali yali khalifa waakuna Fatima yali mulana nabi sallallahu alayhi wasallam Ali yawasa Fatima lumu baalwaza omwana waabwe Hassani we mbaseerabidde bwe yalwala obulwadde bwali bwamaanyi ne beeyama eri Allah ne bagamba ye Allah bw'onoomuwonya tugenda kusiba ennaku ssatu nga ziddiriŋŋana naziri Allah subhanahu wa ta'ala nakiku n'amuwonya bwe weeyama ekintu oteekedda kikola ki ne basiiba ne batandika okusiiba naye embeera teyali nnungi ewaka kolo we baasiiba tebaalya dda kubanywa bunyumazi na butende butono enjala neeruma nga womanyi obudde bwomu bawarabu batuka okusibulukwa nga bafumbye akamere ka futaali baba bagenda kulya omunaku n'akonkona salaamu aleikum warahmatullah misikini salaamu aleikum anayesinaya naye nga akamere mbutuufu bakawa omunaku tebasigaza ne beetunulako bati yonna emmere ne bagikwata ne bajwa misikini kyokka tebasiibi ate enkya bateekeddwa okusiiba awo ne bagattawo obugasi oba balya okusobola oku kiro era tebalya ddaako ne basiba olunaku olwokubiri ne bafumba kafutaali baba bagenda okutandika okulya yatiima n'akonkona mulekwa bw'oba ng'ogamba waayi twayambye oli ne Allah naye alaba wulira bano abakkiriza emmere ne bagikwata ne bagiwa yatiima era embeera ye yali emu olunaku olwokusatu era baba bagenda okusibuluka omusajja weewuunya ono teyali na musiraamu bwe batadde okuva mu kkomera bannaaye saawe no kubanga obuddu tebukyaliwo kizibu kati tuwa kyakulabira ku kyamukoe omusajja avudde mu kkomera azunga bannaaye naye bansibina ne bagikwata ekyo ekikola kye baakola bo nga tebagambyana edda naffe hakki eyo waayi naffe Allah alaba wallahi ekyo kye baakola nassa aya n'abassaako aya jumuhuru abavunuzi ba Qur'ani abazito bagamba sabunuzi yazino aya eyokisha Allah nassa aya ngaabasiima nagamba wayutimuna tuama ala hubbihi wayutimuna tuama bali nsemmere ala hubbihi nga bajagala ala hubbihi miskina yeyasooka wayatima yewokubiri mulikwa wa asira omusibe wa asira innama nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura asimi rabbul alamin obuzito bwe balina baali ne Fatima gweyinza okutukako ne bantu bameka ng'omusajja abuzeyo mwaka gumu adde Uganda akasente weekali akatike okyagira olwo munna ayagala kuddayo wenyimpola yeha sente zinandizikoze naye ngape etiketi yange nyamba kale muwe kikumi lilla waliwo omwana mulekwa yafiirwa bakadde bembeera mbi tosooka kutunuulira babo tunuulira bano Ali bin Abi Talib ne Fatima kyebakola Allah olabye Allah okuddira na specifying a paragraph mu Qur'ani ng'akwogera kitono ekyo wayutimuna tuama ala hubbihi miskina yasooka masikini wayatima owokubiri mulekwa wa asira innama nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura la ilaha illa Allah nabashira gari tiba baddu ba Allah jalla jalaluhu wabakkiriza abasilamu mu nsi yonna banna Dubai okuyambagana waliwo omuntu nga yeetaga bwetazi just information kino nkikola ntya
mudubaya zita ina kya manyi ebulaya zita ina kya just kumuyamba ko byambi kumulagirira nti wonu bas nino kumulagirira ekyo kitya toyagala olabanga eh mulagirira agagga wale eka omusajja nabi sallama deta mundi nabi sallama Aisha radhiyallahu ta'ala anha agamba ntino Aisha agamba sami'a Rasulullah sallama sauta khudumin bilibabi aliyatan aswatuhuma Aisha agamba bali mu nyumba ne nabbi ne bawe balo nabi sallama ne bawulira oluyogano ebweruwe nyumba yawe kuluji ngoruyogano lwabantu babiri bayisinganya amaloboozi wa idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhar ngomu agamba munne amugamba amusonyiwe banja yali amuoze sente ninga kasira kaweddeyo ngono munne esmanja wali ndi nsonyiye nawe mbeero ogiraba wayastarifiquhu fi shay'in obanga mugamba nkwata mpola kwekyo kale oba tuli nsonyi ninkwata mpola ngono abanja omanyi wagamba wa huwa yaqulu ngagamba wallahi la af'al wallahi sijja kikola ekishoka sijja kusonyiwa banja ekyokubiri ate sijja kukwata mpola nabbi ali munda abawulira simanya owulira wulira okuyingiza essanyu mitima gya onaabanja naye onaamugamba ebbanja wandidi nsonyiye embeera oli munnungi nyamba oba kale nkwata mpola tondaalaasa mu bantu tonkandula ono abanja ngagamba wallahi la af'al wallahi sijja kukikola فخرج عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نبينا فرما نايوغيري كيغامبو اين المتعلي على الله ان يلا يلا ينيا الله ان يلا يلا ينيا الله لا يفعل معروف انت غير دكول كيرونج لا لا ان يلا يلا انت غير نكشنيو من نبان ان يلا يلا انت تغند كواتا من نبونج أين المتعلي على الله؟ أين المعروف؟ أين متعلي؟ أين المتعلي على الله؟ لا يفعل معروفا. ومسجّي ولا لا؟ نفس السنة ما قام بالصحابة محدثين درا. ومسجّي يداين الناس كان رجل يداين الناس. يليكم إذا بيجي أقول يلينغا أولا بانتو. نقولي مغوي أولا بتشي. أولا بانتو. نقولي مغوي كوارينغا كولا بانتو. نقولي مغوي ngomusajja oyo awula abantu kana rajulu yudayinu nansa fakana yakulu kati bwe yabawolanga nga wabaawo omuvubuka nga alina omuvubuka awe ng'omu ku bajulizi nga abaawo nga abawola nabali nabo nga babeera n'abajulizi naye akaseera ebbanga bwe lyaggwangayo nga sente ze azeetaaga yatumanga ono omuvubuka amubanjiza naye bwe yamutumanga yamugamba fakana yakulu lifata nga amugamba amutuma okubanja amugamba idha ataita mu'sidan kube twawola bw'osanga omuntu omunaku twamuwola akaseera kaweddeyo idha ataita mu'sidan fatajawazu anhu ebbanja limujjeeko tulimusomye liwaya endala zigamba oba mwongere yakaseera la ilaha illallah ani asobola okikola mumwe omusajja nga agamba nti nno لعل الله يتجاوز عنا أبوه يا ونفع الله جل جلاله تسنيوا لا إله إلا الله أبوه يا ونفع الله بكلتي علي تسنيوا فلقي الله فتجاوز عنه نفس السلام أجمع ومسجّب ويفنى السين كان الله الله بيو النبي يقول النبي مسجّنا من جزء جنا لا إله نبى مكان موي ويان بيا بان تبى مكان ولي هو متوقع تقال كويم كويسين بيزن بعد دعوة تقال كويسين بيزبيو كويام wallahi buli jono okoma obutayagala kuyamba kwe kubonaabona olaba omusajja saba kafiri yali omukafiri ng'obukafiri bwasinga ne ibirisi ibirisi agimanyi ibirisi ye shaitaani ibirisi okumanya firauna yakafuwala ne ibirisi yamutya yagamba falawo wallahi najema naye neweyita katonda falawo nedda ne firauna n'obukafiri bwe Musa abu namugamba ya Allah omusajja yise katonda atta abantu liwaye ezimu zigamba olufira awuna bwe yatta abantu okumala emyaka ana nga abalogo bamulagudde nti omwana omulenzi nga bunaku asala abantu abatakwansi wa mitwalo musanvu ninga Allah amulaba
musa ayi abdo nokuwa onula muladdi kufi na mugamba mumazi Allah na mungere miaka ana miaka manjiba gamba ya jimu mungere ya lisa angaba na ya teka teka ange chijulo mustate abanaku nebadia nebadia bama la angokuli Allah muwanga zeringa stampu ziruma la, laba umusaji umuyaye Allah wa mungere obu wanga zinamulindi ikiriza ye kubemuru wa kuyamba na yomu kiliza ina Qur'an ni hadith tacha ya gara kuyamba mwini samuha mwini samuha tunulira tunulira hadithi ya basa ya basa guwa liyoti ya imi ya kabili ya mabega liyoti umusaji ya kujiro muyamba yinzo kubanga malayika nga chigizo Allah kugezesa aani dabani mugende wano mugende mugende tuagala vya kusa wala yinzo kubanga malayika nga chigizo toma nyichi hapa yocha basa ya basa e yali omu zibe omulela uwechi walata umalalo webi genge malayika zimu aha oyagalachi nkingamia mungu na amugulira u aha nti nte mungu na gula unti nebagaga wala wala ubada shina kasera nikaita ne wajja abasajja bebamu nebagenda kwa munaye mkutuse nedda eno mali najikola kusende zisibe nako genda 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 umusajja angalimu nage oye chigezo nacho nagende womu lala nita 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 weyongere yu jia sembe la ya gama antinu nange naribu enti londa mucho nacho na gama antinu sinabi enja gara bannu bali yaba le chigezo nzendi malayiko kuveri Allah e chigezo vachi gude neguwa chinesi owe mbuzi yeka neba nno bali emyaka abiri wali otya ofudde mu kyalo Mungu akusitudde yamba Allah abikumire okuyamba banno okubasaddaka ne buli kaseera ozimba olaba nidda emmotoka no tinte di tuyagala kutwala bantu banaji kuzingamu banaji kuzikamu wallahi bagenda kutwala ogwo wallahi yoga abagagga bangi ewaffe Uganda ababaddenga ne kiburi nga ne muziki tebajja babeera mu bikomera waliwo eryennyanama twalina nga tajja lumwa abasiraamu bagenda omumulambula bagenda mu kanzu kumacya abasiraamu balina enkola yaabwe kumacya balambula abasiraamu bagendayo asikali abatuna bati mukagundi kati mukalinaye olwo kakalina akayitamu kati ndowooza asikali ono nanyinga ku ssimu amukubire kati omugagga nalinnya bwati agenda okulaba nga bakanzu yakola bwati omusajja ono yagamba nalaba ngakola bwati asikali bagambe baddeyo wallahi ng'omusajja haji n'abagoba tamanyi kye bamugamba alowooza bazze mmusaba nibazze mulaba hajo tuzze kutoya kusaba wayitawo ekiseezi bbiri Allah n'amutta mu nsi embi bwali budde bwaki enkuba yali etonnye spinal cord yakutuka ku buliri naye omukazi abasajja yajja omukazi we yajjanga n'evii tekuli kakaaya ng'akaaba ng'ali mbigere abantu bange enkuba olwo yatonnya nnyo kuva saawa nga 10:40 netunya mpaka saa mkati abantu bali awo muziki tizinga saa abantu bagenda kwenyini jini kumuziki ekikomera nga bakigudde abantu kapeti ezali ezebbeeyi entebe nga bayingira na nigina na tangira na bisoro nga buli omu ati omukwatako eyagaana okuyingira ekikomera misikini ebikomera ne mubiggala mukangakanga mutekako obudde hatali abasiraamu temubaagala wallahi mujja kubaagala waliwo swaba wange omu yangamba nangamba engeri obudde gye bwali obwenkuba nali mutangira nga ziriko ebisoto njagala okujjamu tojjamu entebe zino eze South Africa bukadde 8 bazirinyako bali mu master bedroom nga n'omukazi amutya mukwata Mungu amukudde spinal cord tumanyikiba ogadde ekikomera wenna weekyanga emmotoka teyagala kutwala banaku otwalamu bamalaaya zitinted n'owanguya endabirwamu tinted naye akulaba Allah bangi bakutte abatakumanyi nabekitibaga ebitibwa tubeere n'emitima emisaasizi omuntu akujjira okumuyamba ayinza okuba nga kigezo malayika Allah amuleese ayagala kukugezesa mugende mugende eri ku supurimu mugende ku supurimu eki mutawaanya namu kwata kyolina muwe olukumi akiti mwagala kukola amuyambe naye mwagala okukola gwe muwe kyolina ayi Allah wala musajja musaasi
ni kola nyo nuruko abasajja bwabasaze okuyamba kama badde mu taxi ngo omukazi bamukanda ina javudde kusasula 15 ne ku 15 kubira ko nusumeka mukazi watu abinonyeza omukazi omukadde abinonya tabiraba oli mu taxi mu oli lwaki tokwata ebita no biwa kondakita giru waki kondakita omusiramu dala amedda ajat mukyala genda bantu bameka abazze ku dduuka lyo ng'otunda ng'omusajja avudde aluwa wala ebintu byagula bya ebintu byaguze bya mitwalo 8 emitwalo 8 kubulako nusu 13 ogambye okupimu 13 omusajja anedda nedda gende wala kyovalaba ate abendwe batusingira lisa genda lairai emitima egyagaliza n'egiyamba ebbanga tetunamala nga tuyingira mu bizibu byabannaffe naffe mungu tajja kuyamba kyona tusalama yagamba rahima llahu rajulan yasaba edduwa allah asaasire omuddu bwoba yagala allah akusaasire olina kukola kino rahima llahu rajulan samuhan omuntu aba nesamuha aba nekisa akwata empola idha baa bwaba atunda woba otunda ekyo kigambo kigazi wa idha shtara kusayirizwa newaba agula woba ogula omanye nti ne ebintu ebyo byogula buli kaseera bakiguza emitwalo 10 katugwe nti newaffe yuga bakiguza emitwalo emeka nanyini dduuka ozze mu dduuka nga wali omwana we mupya tabimanyi agambe ekintu kya mitwalo 5 leeta odduka mugambe nedda taata we ekintu kya mitwalo 10 gigi nekosanyuka busanyu bani samuha omusajja yakatandika okuvuga boda mupya mu kibuga yeyiya bweyiya oli awo mu kibuga ku ntebe roodi olagawa ngenda kitende okimanyi bulungi nti hada ekitende ng'ogenda omu 15 omusajja agamba olina mumeka ompawo ebbiri tabimanyi kantule lwaki otuula tabimanyi gamba nedda wano lwaki toba nesamuha gamba nkutte ekisere la banesamuha wallahi buli woonooyamba abantu noyingira mu mbeera waliwo omuntu nga yeetaaga bwetazi just information kumulagira bulagirizi mirundi emeka abantu nga mugenze mu internal affairs ng'olina woofiisi gy'olimu just kudairectinga budairectinzi muntu n'omugamba kyoya agenda mu woofiisi just that eyo abantu baagala bannayuganda tebaagala oyagala visa change gundi oli yabikolako ate no n'abikolako muna tonda tulagija wana abantu okujjawa la ilaha illallah mu mawanga toyambye ogenda kuyambira wa toyambye bannoono oyambira wa omusajja omu okumanya baga ebitiibwa okubeera nesamuha okuyamba abantu kikulu sheikh wange allah jalla jamusasikadamusenjala omu ku bashiikhu bange manyi nabaseka bange sekadamusenjala seka umaru bakari seka isaka kemunabal neseka lumu abantu bali mu taxi omukazi yali mukadde nga taxi yali eva bugerere omukazi nga ajja kampala ajjidde ku ndagiriro ajja wa muwala we muwala we yafumbirwa alina omusajja gwe yakolaki omukazi ayagala kujja kulaba babakkiriza babawoowe ni talabanga ku mukoddomi naye azze aleese n'enkoko okuva mu kiki mu kyalo enkoko ŋŋanda agireetedde omuko omukazi omuko tamumanyi mukazi mukadde era nga bw'anatuuka mu kibuga ajja kubuuza nti ewagu nimmanyo nga ne ssente jasiti alina bezi zimujja za takisi 15 ezimujja ebugerere zimutuuse mu kiki mu kibuga kabooda akagenda omujja okutomutale wa muwala we gyeyafumbirwa kabooda ako muwala we ajja kasula nga akoze eki kazi nga atuula kondakita sente muzasula omukazi bambi okwekwatakwata ezimu zaali za binusu nga nemumanya abakazi abakadde nga ndowooza ebinusu ebimu bigudde okuwaayo sente nga alina 16 kondakita nga mukyala mukadde ziba 5 ne mwana wange ebinambi nonyeza mukadde tozanya mukadde tozanya ebino jabireeta la ilaha illa omukazi mukadde nusu 4 mwana wange wa nagam tozanya mukadde sente batuuka omukadde agamba mbiramu awo mu kibuga etuuse mukadde afuluma mwana aa ebina biriwa kondakita yekyanga ebina biriwa
mwana wa kade nisimanyo ah kati omukadde aina enkoko kondesa naji musika kunamuga kati genda atwale dai enkoko yomu kadaji tutte kunusu bina mukadde nage nalita ina chakola bwali budde kubanga ili abayo kumacha tutte enkoko yomu kadde kunusu bina wachi to bimulekera Allah tovola babantu babona abona nga tebamanyi nga balowooza luwa batambulirako naye nga wallahi obusungu buva inda Allah omukadde akwata ekkuba agenda ewaka abuuza tiwagu alinnya kabooda enkoko agiretedde mu kudomi we kondakita agimubyeko kunusumeka ne ennya olukaaga azimuwadde ababuuza nti banne ewaabwe nemanyiwe wakabooda amutwala muwala wa amaaniriza omukadde agamba nagamba munnaye anti omanyi balo akomawo kiro agamba e tumulinde bakondakita bannyuka eyo saawa satu nnya anyuse akwate enkoko addeeka akwate mukaddawa addeeka eyaguze ajja akaada okkonkono okuggulawo oluggi ng'omukadde gwe yali akuddeko enkoko yenyazaalawe enkoko yava mu nkwawa n'egwa olw'okutya seka omukadde yagamba muwala we oyo yebalo mwana wange tuve wano naye omukondakita ono abaggumiikiriza ebina bye nabirekera omukadde okkonkono ng'omukadde gwe yajjeeko enkoko mu maanyi yenyazaala yeyazza okumulaba n'enkoko babadde bagireetedde ye laba waagibbanga tennamutuukako awo ni wali omufiqihi tulina qaida senga omuntu waliwo qaida eri mufiqihi senga weetumiikiriza bina bwetukitotali ithan ab'ebitiibwa abasiraamu abakkiriza yonna yonna mu mawanga gye bali oba kuwaiti oba kata oba bulaaya tubeerenga nesa tugezeeko wulu bannaffe abajja ngaallah subhana taala alina wamuleese yeetaaga bwetaazi kumuyambako just information bw'okola kino tofaayo okola bwoti wallahi riziki ye bategenda kukendeera ne bantu bangi bali mu mawanga bali gye bali bw'aba alina we yakwata tayagala kulagirira banne lailaila wallahi ensi toyina kyogenda gikolako yamba nawe allah yingire mu bizibu byo omusajja ayinza okujja n'ava gy'avudde ng'okufuna visa gye yafunye yatunze bintu allah n'amuleeta ebula n'omwe naye nga allah subhana taala akuleetedde ekigezo era ng'otiba era ng'otiba ne wallahi ne wayita akaseera ng'omaze emyaka abiri otudde entende ebulaaya ogira naye ekigezo ekyo ne kijja n'okigwa okuyamba omuddu wa allah allah n'akuteekako akazito nodda e uganda nga nogaa nti nno maama wange omuto yandoga myaka abiri bane ne wallahi nga tumanyi kyakutuukako ng'olina omuddu wa allah yajja mu maaso go wallahi wa nabwe kitubaga ebitiibwa nabbi salama nga bwega nti wallahu fi auni labudi ma kana labudu fi auni akhihi hadithi very wabulu man nafasa ani muminin kurubatan min kurabi duniya nafasa allahu anhu kurubatan min kurabi yaumi alqiyama wa man yassara ala musirin yassara allahu anhu fi dunia wal akhira ate wa man satara musilima satarahu allahu fi dunia wal akhira wallahu fi auni labudi ma kana labudu fi auni akhihi nabwe kitubaga ebitiibwa badduba allah jalla jalalu yonna gye tuli olina omuntu gw'obadde obanja biri hamwana okumala akaseera mukubire simu ngambo ezo nzikusonyirira tezikusaba mukubire omugambe anedda teweegira nkusonyirira naye ojja kumpa sente zange wallahi ojja kuzimba anaga kusala lwaki toyamba yeetaaga bwetaaza omusajja waliwo bamuseera okujja eno visa yokka ey'omwezi ogumu bambi tabimanyi bamugjako dola ebikumi meka mugambe anedda waliwo tusobola ogifuna ku kiko tofaayo tujja ku nedda bakuyambe wano naye odduka buddusi kamala okwazi bamala okwazi tufundikire mukama yasawa kumi sijja kwesanga musanga الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره أبي بتيبا نتوما لنزا تبدا كونسونغا تريكي توايو جيراكو وكناك وزابا سلام تشيو سيزا بالأقص انت هاتبو كيبا انغا تنيني زامبي ديني توايو جيرو بيغام بيني كاتي هاتوكو ينجي زي سانيو متي مجابا تي ويواي ميري دي باركا زفري
abasiraamu bwe tuba twagala mu busupantalayingira ebizibu byaffe atumalire ebizibu byaffe ku nsi kuno mu kabuli ne ku akhira abange tugezeeko okuyamba bannaffe. Abantu balina mentality nti nno okuyamba kwa ssente zokka, la, waliwo ng'okuyamba just information. Omuntu yeetaaga just to inform him, omuntu yeetaaga kumukansolinga, kumugaidinga, nedda kola bwoti ne bwoti. Omuntu yeetaaga kumulagirira nti nedda bw'okola bwoti intaba bajja kukufera abo oba kitegerekese. Salaamu aleikum warahmatullahi, kitegerekese ab'ebitiibwa, kubanga naawe byolina byewenyumirizaamu si bibyo, biyina mu kaseera katono, bugenda kukeera enkyo biveemu. Bangi babivuddemu naye ojja kulaajya n'okukomawo, ojja kulaajya n'okudda, wallahi nga kaseera tekakyasoboka, ojja kulaajya n'okudda. Muyambe bannammwe, mubeere abantu abasaddaasi, saddaaka ebirowoozo eri banno. Okusaddaka kintu kikulu, muyingire ebizibu bya bannammwe mukuyamba. Sadaka ate ogwo nagwo musomo mugazi guli awo. Allah subhanahu wataala yakuyita kumuwola, neddala ddala ssente z'olina gwezo si za Allah. Ne weebuunye woba oyina ky'okoze ng'okola sadaka, ng'owadde munno ssente zonna zonna z'omuwadde, Mungu yakozesa kumuwola oba omuwola. Manza allazi yuqridu llaha qardan hasana fayudaifahu lahu adafan kathira, ani ampola ni asaddaka, ani ayamba munnaali mubuzibu, amwe dirihamu bibiri, amwe emitwalo abiri, amwe emitwalo etaano, amwe amuyamba amusuza, ani amuwola? Kuba kuwola Allah. Allah yagamba fayudaifahu lahu adafan kathira, ekyo kyowaddeyo Allah subhanahu wataala akulisizeemu. Singa President Museveni yakubirisi n'agamba omuwole emitwalo esatu oba najja wano tuli wanaga bannaaye, abantu bagaba bannaaye, President ali wali naye ayina era abatandika banaga bannaaye, abasiraamu b'e Dubai nawulidde mbeerasamwe balekube naye mbadde neerabidde nga sinatandika kwogera, ani ampoleyo wano dirihamu ataano buli muntu yenna ayina bali sebo President, era nga President agamba bano abagundi be Museveni buli omwazi awanise zimujjeeko, n'agamba kati bwe munaaba mukomyewo buli anaakomawo ojja kujja ku State House nkuddiza dirihamu ataano. Bw'onna ogenda mu State House, Museveni asobola okuddiza dirihamu ataano ng'omuwola ata naye okuddiza ataano, akwata bbaasi abo kadde, naye Mungu nnyini ssente z'olina ye yazikuwa ataggwamu. Buli w'oyamba akozesezza fa akusuubiza fayudaifahu lahu adafan kathira, weewuunye wallahi, kubanga mukusaddaaka era mwe muli okuyamba. Okumanya wallahi sadaka kyagenda wala omusomo gwa nina kyenjagaddemu, kubanga era okuyamba ojja kukomekkereza ng'osaddaase. Si bwe kiri abange? Si bwe kiri abasiraamu? Muyambe era ekinene ekisinga obunene bwe kiba kyetaagisa ssente mukwate mu nsawo, awo weewali okuwangula kwa muntu. Empagi z'obusiraamu ziri meka? Si ttaano. Tauhidi tugiggyeko, simpa tauhidi si ibaada, tauhidi bwe busiraamu. Zina empagi ennya swala ezisigadde. Obadde okimanyi ngu empagi zonna zonna ennya Mungu yaziyungako sadaka? Bwe kyo obadde okimanyi? Wali okigendereza anti buli wemalanga eswala wa aqimu swala wa atu zaka, sadaka kusaddaaka. Ramadan musiibye ebbanga lyonna lyonna, muyimidde mu tarawiya, at the end of Ramadan abagamba ate mwe zakatu ezifitiri. Zaka kitegeeza purification, okutukula fitiri futaali, okutukula kw'ekisiibo kya Mungu, era kizeeyo kusadaka. Hijja otaddemu ssente z'omukubya ebiwaje, wabaawo gundi agenda ate musale sadaka. Wali okyegere n'aleeta empagi nga yeyawulidde yakusatu nga yo ya sadaka zakatul maali, awamu n'obuzito mwokuyamba kwe mutayagala okusaddaaka, ye ibaada yokka etaliimu masala. Ibaada zonna ezisigadde ibaadaati zirimu amasala. Oyinza okusala emyaka ana naye nga tosalangako. Wali owuliddeko aya egamba nti fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun? Ibn Abbas yagamba eyo aya mulimu emiteeko etaano nga bagenda muliro naye nga baali basaala, ate mujjama naye nga bagenda muliro. Omanyi otya oba oli mwavu? Qur'ani buli w'ogisoma obubi ofuna omusango. Hijja okolamu ensobi katono nnyo, ensobi katono nnyo ng'efudde. Kanimagini bw'oba ogenda mu umura n'oyita ku miqati nga tewali seniya ya umura,
omutango Allah bwe bakuba tagamba kusoma juzu za Qur'an wadde kusala la kanyenyi akugamba usale sadaqa tuya sadaqa niya wa muno buzito bwe mirimu Qur'an bigambo bya Mungu ni Allah yagamba omuntu wa abafa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribi fa aswaddaqa wa akumi lwaki fa aswaddaqa lwaki sikusala lwaki sikusiba lwaki kusaddaqa nibwe tyotayagala tyagala kuyamba era newepika newekapa tyagala yamba banno saddaqa ngo kyayina obuyinza ku sentezo akasira kagenda tuka wallahi nga tukyayina obuyinza ku sentezo Dr. Suleiman Kigunta kyayina obuyinza ku sentezo Haji Mawiji kyayina obuyinza ku sentezo kyayina ko obuyinza ku sentezo kano mama Gaddafi kyayina obuyinza ku sentezo Saddam Hussein kyayina obuyinza ku sentezo kyayina obuyinza ku sentezo bonna be mmanyi abafudde tekyayina buyinza alina obuyinza ku sentezo yamba banno saddaqa ngo kyayina obuyinza ku sentezo teri muntu agenda kufa olw'obugagga esanda yesooka bagizinge mbw'etaano etaano bwe Uganda eyokubiri bagizinge mbw'ebiri ebiri eyokusatu bagizinge mbw'ogumu ogumu ndi wallahi wallahi musajja esanda nno sajja abadde nno mugagga sibo esanda sibo esanda sibo yasoose bagizinze mbw'etaano etaano abaana bennyini bakusiba b'ozadde era n'omala okiraama omukyala ajana agamba siika siika naye hagi byalambye saabitegeredde oba mulalu olaba nabi salama kyeyagamba yagamba nti nno mamin yaumi tewali lunaku muhadithi mamin yaumi tewali lunaku yusbihu liibadu fihi illa malakani yanzilani tewali lunaku muddu lwake esookujjako allah samalaika meka buli lunaku allah samalaika bbiri fayaqulu ahaduhuma malaika emu neegamba neesabiddwa neegamba allahumma aati munfika khalafa ayi allah yayina kyawaddeyo ayina gwayambye ayina kyawaddeyo gaziye maali gimukumire mugagga kitegeeza wayaqulu al-akhar malaika yakubi negamba allahumma a'ati mumusika talafa oyabigani daganya okuyamba bikwate kyovola babaddugavu kanjogere munsi yaffe Uganda olwokutayagala kuyamba abanna Uganda abasiraamu oba bali batali basiraamu tukatwalike abasiraamu ebizibu byetulina bwobadde okimanyi nti nabantu abasinga obutayagala kuyamba e Uganda ate bebasinga okuba bagagga abantu abayamba bantu bawakati kati bebasaddaaka mu mizikiti ekyo nkikubuulidde bwoba oyagala emizikiti gyabagagga ebyo ntikuwaayo ojja kuŋŋamba iseka ate eyo zaka gibawa kubanga zaka tebagiwa n'osanga omugagga abeera n'obuumi nga bubiri ku akawunti naye ng'amazzi bagabanja emyaka egyo buli mwezi basula emitwalo ena kyovola babalina ebizibu bingi nibasibaga ebitiibwa baddu ba allah jalla abange tuyingire mubizibu byabannaffe naffe allah subhana taala tukoleki atumalire tunagezako insha allah tuyingire mubizibu sokoli tuyingire mubizibu byabannaffe naffe allah tukoleki atumalire tunagezako insha allah yamba muno mu buli nsonga yonna waliwo eyetaaga obweta zi information nze mbadde makka nkubira haji abasi seeka abasi allah jalla jamusaati nemugamba seeka nkusaba onyambe naŋŋamba seeka tofaayo ekyo visa ngenda gisindika era naliko neŋŋamba allah kubanga nali nnaokudda eno ebintu byange gye nali mbirese nga sobola kugenda uganda nga njagala visa enkoma wenyingiza mbukinje piketing niyinga ekintu nemugamba nti no seeka ndi mu umura naye wali naŋŋamba seeka nenawulira nga ntoolokose era we nali kubanga kolo nali murawudha e madina masinabo ninga wallahi ayi allah musajja omusaasi mba ndi wali neŋŋamba mbuukinga tiketi enzijja e dubayi enzijja e jidda nzijje wano nga ŋŋenda kubuukinga wano ba nali njagala ntuke wano mbuukinge bagamba aa toyina iqaama oyina okufuna tiketi ekujjaawo kubanga eri eya litaani kubanga eya litaani gye nalina eddayo nagisazaamu kubanga nayongerako ennaku olwokuba nti no tata wange yali afudde nali nomukolera umura ya sunna kubanga yafaani ŋŋenda saudi ŋŋenda makka kati tiketi neefa naye ndyawo ŋŋamba nga nina kutuuka wano kubanga sente ezimu zaali wano nkubiraagi sempijja nemugamba haaji kola tiketi bwe sala amagezi kwolwo yava mu woofisi saawa ssatu
nenga lilla ni mulimu nabachi tubage bitibwa wali wabantu nga just information ni bantu banji abadduka vumudduka bannamwe munsi yonna ekyo banna Uganda mukirina abali ku mawanga munna Uganda ni yefula atali muganda ni yugisa oluzungu atya tetuba musumbuwa si bulaya si lumala fabatambudde mubadduka tuyagala kuyamba wallahi ensi eno ya kaseero girimu akaseera katono nnyo bagenda kunaaza bagenda kuzimba byonna ogenda kubireka fumiti za kaseera ngu apamba bakutadde pamba mu nnyindo wano si wammwe ekyo nkiggingana buli kaseera wano wetuli si waffe ffe tulina ewaffe waliwo atamanyi kasiwukira gyali yewaffe bakitammwe mbitooke gye bali yewammwe tulina ewaffe buli woolaba nga okaluliddwa okuyamba jjukira akaseera bugenda okukeera nti anga bakufulumya ennyumba yo kubanga ebiseera ebisinga ennyumba tulaba mbuno bw'oba osibula abaana obasibula na mikono bwoti naye amako ogasibuza bigere anti byebisembayo bakuzinze bati bakusibye bwoti naye bonna abakaaba obawulira bwoti oli bwoti omukyala akaaba abaana bakaaba ate kisinga okuba ekyennaku ebyo byogaanira omukyala ebamukulira akasimu nti bali afudde tasooka kukuba mulanga asooka kudduka mu seefu n'agira ATM n'agikuba ensawo ebyapa n'abikuba ensawo kadi z'amapaka n'alyoka asikula omulanga woowe byonna nga bikuba nze omusajja omwawo mba nsomesaawo ku mukwano tulimu khutuba omusajja yakuba omulanga n'agamba seeko oliku ekyo kyantuuseeko waliwo omugagga omu yafa kibwatukira ne bayita omunubbi okumunaaza baba bamunaaza kubanga yafa ali mu mpale ye hajja ti mukyala we yajja tebanaaliza nga ba awo amaanyi bagafuna n'akoonakoonamu kubanga yali akyali yeka nkusaba wale ekyeziri omuzimpe omunubbi yanga mananga sokolinde eddazi sokolinde wenna amala okumugira empale nja kukugira nja bikuleturwa bimpe katinga mante bannajja omunubbi yagamba kyeyakola n'amusikamu empale yonna n'agimuwa omukazi n'agiteeka wano mukikondoolo n'akumba nayo empale ya jjiini anti bweyati mwalimu ebintu aja ti byeyanoena n'alowooza biteeka okuba biri mu mpale eno mu jjiini kubanga gambye yafakibwa kukira ate nga engoye ebamugira era yagenda okugira kubanga omunubbi yagamba yagenda okukwata waleti nga mulimu ebintu era omukyala yagenda nayo wangi ate teri muntu gwe babikira muntu omukyala aba akaba bwati naye buli amukubagiza sente zamukubagiza nazazimanya era amuwezzike akona ku sisita we bwomunyigezi bwoge sajja nno haji wakisola wampadde etaano lumalogi wekyange empola akaseera gyekali nsaba lla jalla jampa okutegeera namaba okutegeera atwongere amaanyi agakola emirimu emirungi atunga amaanyi agakola emirimu emikyamu allahumma abasaasira okujja kwammwe abasulimu obulungi wallahi mwerekereza bingi okwerekereza okwe mwerekereza akufuula emmuzi yammwe ku duniya kuno mukabuli nekwaka abataasa abantu b'amaaso ag'ensaalwa ayingire mubizibu byammwe abamalire ebizibu byammwe n'ebyetaago byammwe nebamanyi nebyemutamanyi atukulembere mu buli ensonga zonna wasalli llahuma ala sayidina muhammad wala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi